August for corroboration. Jesus Christ number one. Prince and Pastor Bugebe. Producer Crutch. Mukama katonde antonda. Don't take a kunsi. Tata sima ebikulu byokoze mu bulamu wange. Tunuulira wana wange tebuli manya lugendo lwange. Ukerange chokulya we chiri tebuli manya. Siri mugagga fuge na ye siri lucholo nyo. Webale ebikulu byokoze mu bulamu wange. Abalala batuka ne berabira lugendo lwabwe. Te quiero mirar, ya te quiero mirar.